Sri Lanka omanyi we badde ayogera nenze yukera Sri Lanka wano bwena badde ndaba prime minister nga kulona ku lwomu olwo kubiri mande yabadde mande nga alekulira abekalakazi nene ekintu kyennalabye nangama ndabye bubi obasira babubi ngenda okulaba bendera yaffe eyeggwanga Uganda eri Sri Lanka ngendo kulaba akabonero kano zibaita coat of arms akabonero kafakabiko engabi ne ngali yako aka akabonero ako ngankaraba abekala kasi bakute kipande kinene bwekiti kiriko bendera ya fe ya Uganda ne ngamba hi bino bano nabadenda ba CNN nabadenda ba Aljazira ne ngamba bano abekala kasi bakute benu yo Uganda bano soka ne ngenzo kulaba ngira bali betu ngamba chichi chino nenzijukira mabegao abasajja aba mawulire ba Sri Lanka walubi bayogera ku Uganda nenzira yo nenzijukira nensoma nengama amplezo mulungi ebiri Sri Lanka wetujide kompewo nga amaka gabanna byabufuzi agawerera ddala asatu munana politicians prominent tetuogera kubero siboka abero sibali prominent ne kakago waliwo bayimu pyabo ulevezo ba minister ba governor abo bwe batya ubaguru amaka nsanvu mu munana abe karakasi bamazuga ku makomuliro bagamba moyino genda regime uyo na mutufuze ekimala kimala egwanga muli bie Okensi kati bibi nangenda bikuba mbikulira mbikubulira nengo okusinzira ku mudumizi wa maji egwanga eria eria Sri Lanka awereddwa ekiragiro minister akola ku byokwerinda na ngamba nti buligwo kwatako nga yuno n'ekintu kya government oba motoka oba nyumba ya mukongo wa government kuba kunyama embera bwetu bweri ndaba wano kumukutogwa Aljazira mu studio mwendi batulaga office yo mukubanda maulira ba Aljazira Shirini Abo Akley atidwa kiteberezibwa mbu ejeri ya Isirayiri lyaina ekikwekweto kya yabadde likola mu Palestine mu West Bank eri omukyalo no bambi abamanyi ababadde bagoberera nnyo Aljazira ya reportinga okuva mu West Bank awo ne muwala muto omukyala mutototo bambi yakubiddwa ekyasi ku mutwe olunaku olweggulu oluvannyuma lwa Israeli yekyegamba nti yabadde ine ekikwekweto kyekola ku batujju mu West Bank awo kakati wakati mkuwanyi siganye ebyasi ono natibwa na ye omukutu gwa Aljazira wamune Palestine kugamba nti Israeli yabadde n'akakuku eri n'akakuku mujjukira omwaka oguwedde Israeli we yagenda mu West Bank ne kubekitebe kya Aljazira ne kikubako bomu kakati egamba Aljazira egamba tubaddeko n'akakuku era omukyalo ono munnamawulire semawulire malungi nnyo munnamawulire munnaffe bamukubye ekyasi ekimutiddewo wakati wabadde nga akola emirimu gye egy'obwa mawulire akwata ebifaananyi lwakubata badde na helementi naye nga embeera sinungi kankome katono tubambage bwe bityo byengenda okutuusaako kiki ekyabadde wa Queen mu Westminster Abbey mu Palamenti ngenda kubanga nkubuulira bategezeza nti Russia kirabika nga bine byogamba nti kegende ezindukirize Ukraine ejukube mu weeks nga biri miezi ebiri emareveyo ejigolole tumba erabika nga Vladimir Putin mbu yakyusize enkuba kakati yasazeewo kukola lutalo tulita lutya waluo lutaro lubaita protracted uo lutaro lulando uo lulanda kwegamba mwa mwajia katinga Russia mkusoka yali ezenge manye genda kumara yu wiksi nga bilinga musajie mkubie evude yu ezeye wayo na ye chirabika nga amanyi zirensike za gara ze na erianyi ama wanga agamu wagira liegata demu chirabika nga alabika ya chusize mkuba alabika agenda kola chebaita
protracted olutalo olulando olulwanda mulando olu labika agenda kubanga alu agenda mu okusizira ku US intelligence nga lwaki chicha ayagala omanyiwe yabadde ku Victory Day ku nakuzomwezi nga mwenda ku Monday Russia nani Vladimir Putin yagambye aba Russia ekyantwala Ukraine abasajja bana abazungu bali bakoze omukwe olukwesi kwesi nga baagala kusinziira Ukraine bajje basanyewe gwanga lya fe okusinziira ku intelligence report ze bampanga buli kaseera nga abasajja bamalirivu bakozesa olukwesi kwesi kyovala banga ne Ukraine bali baagala jiyingiza NATO nga amawanga mangi gasobola okwegatta mu lutalo olwo naye nga abasajja abazungu abamerika nga bakulembeddwa mu Amerika Bungereza ne minywanyi bo ekigendererwa bali baagala kusanyawo yeje yaita our motherland kakati naagamba na ye kakati tebagunywa baguteeka kati tugenda kulaba nga tulwana okulaba nga Ukraine tujisanyizawo ddala egwanga eddemwefuuke nsi yaffe omanyi Russia ye giyita nsi yaffe Ukraine Russia Vladimir Putin emanyi eri nsi yaabwe ye kutulako bwe kutuzibi n'ebyabazungu bisimanya biki biki nebekula naye bo originally ye gamanti gwanga lyabwe kati eno gye bayita protracted war olutalo olwo lulanda lusobolo eno tuziita twalizitanga nyo civil wars actually lubanga civil war kuba lulanda ne lubeerawo okutuuka okusinziira ku US intelligence ampulizo mulungi abakulu abakulira obukiiko bw'enjawulo obuketta munda mu ggwanga erya America bwe babadde bulirabiseeko eri Senate olunaku lw'eggulo bwategeezezza nti Russia eyagala olutalo olwoddwongezaayo naye ng'ekigendererwa kulabanga yo beyita abanazi kati no Zelensky abayita niyo nazis niyo niyo ekigambo niyo twasomanga edda ku university amatoka niyo colonialism niyo kiba kitegeeza ekintu ekyaliwo naye nga kikomawo niyo colonialism bwe bagamba nti Africa is under neo colonialism kitegeeza nti abafuzi b'amatwale abaali bagenda kati ate bakomawo obufuzi bw'amatwale obwo bukomo kati niyo bubulirira kati Russia Putin President w'eggwanga ya Ukraine Zelensky ne timu yonna gyakulembera nayo abayita ba neo-nazis kitegeeza abanazi bali aba Adolf Hitler be bali bawangula mu 1940 sematalo oyo w'okubiri kakati yagamba nti babulukuka bakomyewo ne babulukukira mu Zelensky era mu Victory Day olunaku olwo emyaka babadde bajaguza myaka mekansanvu musanvu olwe lunaku olwo ge makulu galwo olunaku olwo Victory Day Russia ebejjukira iyo kyegamba obuwanguzi bwe yatuukako ng'ewangula abanazi oba bwe yakuba Adolf Hitler kati ejjukira nnyo olunaku olwo kati ne abamanyi ebyafaayo era ebintu byensi byewuunyisa Joseph Stalin yali president wa Russia ebiseera ebyo omusajja omunazi ono Adolf Hitler ye yali mentor we ye yamumentalinga Adolf Hitler nga yatendekeri oli era oli teyavanga Germany buli kaseera tukolize tutya tugeze tutya amagye nga tendese ntya omanyi Hitler yali wa mutawana nnyo kati n'atendeka abasajja nga Joseph Stalin naye kati bwe yamala nayo nawuliranga Stalin naye afunye eryanyi amangu ago n'amwekyusiza kakati okwekyusiza menta we olutalo olwo n'obuwanguzi bwe baatuukako lwe mwava olunaku olwo lwe bayita Victory Day olukuzibwa buli mwenda May kakati bwe lutwe lwabadde kakati amawulire bwe gatyo gavuddeyo nga galaga nti Russia olutalo luno erabika nga terugenda kubeera jasi kulwanamu eddeyo egenda kubeera protracted war oba olutalo olwo olw'ennamulanda kati ge mawulire agava mu ggwanga erya America era amawulire aga America okusinziira ku mukulu oba director akulira ekitongole ekyeggwanga ekikese ekiyitibwa national director wa national intelligence service yitibwa Avil Muchala Avil
Haines miaka 5 mwebiri agambye nti bagudde ne muluku olulala okusinziranga Amerika n'ebitongole ebiketta bagudde muluku omulala olulala nti okuluva okuva ira Russia bwe yalumba Ukraine ne China ekozesezo omukisogo okusoma n'okubala n'okulaba kwegamba olutalo luno lubadde somo ddene nnyo eri China era China eteekateeka mu myaka mitono nnyo nga munaana okuva kati okukola ekintu kyekimu nga Russia kye yakoze Ukraine nga kuluno China ekikola Taiwan ampuliriza omulungi ge mawulire agavaayo naye bagambye nti naye eri calculative kubanga olutalo luno yoyo kas China si eizemu nene ira ne Taiwan amanyi zirensike ne Ukraine geboleseza n'obuwagizi gabongeddo bawagane gabafuura abamanya mpulizo ono ogezaako okutulumba jangu ng'ekiramu bino ebya Ukraine ne Russia ebimunyumye biboozi birala tubeetegekedde ambulizo mulungi wetujjedde ku mpewo ng'eggwanga lya Amerika kasali afunye amawulire gano Joe Biden's administration of Biden administration of obufuzi bwa Biden bwatuddedde okulaba ngeri ki gye bwongera ebyuma ebya tekinologiya wa waggulu engeri ki gye bigenda kubanga byongerwa mu ggwanga erya Taiwan tujja kuba twongera okubiraba n'okubiwuliriza enga ge mawulire agaveeyo kiki ekyabadde Bungereza ampuliriza omulungi olunaku olw'eggulo Queen n'abakyala wa Bungereza miaka 96 Queen Elizabeth owokubiri yabadde asuubirwako mu Westminster's Abbey Mbezo mulungi ekifo ekyo Westminster's Abbey abajjukira SSTR bwe tutyo twasomanga abakungu bonna abagwanga erya Bungereza we walirimbo gye babaziika kakati ekifo ekyo we wali ne parliament yeggwanga erya Bungereza kyabadde kisuubirwa kitya House of Lords batudde olukiiko lw'abakungu olw'abaggulu lwa parliament lwabadde lutudde nga lusuubira n'abakyala olunaku lw'eggulo okujja okuggulawo parliament mu butongole ambulirizo mulungi naye kyababuuseeko bagenda okulaba balinda ekigaali ekireeta n'abakyalo manyi bwa abajja ajira mu kigaali ekyo bajja bamusitudde situdde ekigaali embalasi we zimuvuga mikolo egyo bwe gityo nga bw'obimanyi seremonies ezo bagenda okulaba nga mutabani omulangira alindiridde ngoma Charles yatuuka ne bagamba tatukula mu omutima azze kugamba ki ambulirizo mulungi nayingira Charles mu bitibwa byennyini ng'omulangira olutunula ebifaananyi era azidde mu byambalo byennyini ebyekirangira oba ekyebitiibwa byonna kakati wabaddewo okwebuuza nga bagamba kubanga tannaba kulya ntebe ngoma tannaba kulya ngoma oba kufuuka kabaka newankubadde nga saawa yonna we katalijirya maama senga ava mu bulamu bw'ensi ono musajja mukulu myaka 73 Prince Charles yagenda okuba kabaka wa Bungereza kati babadde beebuuza entebe gye babadde bataddewo Nnamulondo ya n'abakyala kakati Charles agenda kutuula wa Charles nga bano bakyewuunaganya abaloodi teyabalinze yagenze buterevu ku ntebe ya maama we Nnamulondo bwe yatudde abasajja ne bagamba talidde mu bwakabaka olukwe newaayo olwokuba ye kabaka ddako nebamuleka neyeko yabaddewo confusion kubanga bangi babadde tebamwetegekedde nga bamanyi n'abakyala yajja ate n'entebe ye nga tebagitaddeewo munange ye abeesoose anti naye musajja mukulu myaka 73 yagenze n'atuula butuuzi eri ku Nnamulondo nekitabula abantu bangi naye munnange era omukulu taddibwamu kyeyakoze kyekyo abakulu abaloads ne basigala nga beewuunaganya naye oluvannyuma speech n'agiwa parliament n'agigulawo lwaki ensonga kigye yawadde lwaki n'abakyala tasobodde kubeerawo ampuliriza omulungi ku mande abasawo bagamba n'abakyala nti ayebye
aka chenda mukago omuntu aba mukuru nnyo ne wankubadde nga ati chatambula duli twamula ba mu epo nga abiri mulumu yajaguza emyaka gye chenda mu mukaga ya sala cake ne bagamba amaguru gagenze gamufumba tachasobola kuyimirira bulungi ebigali gali ebyo balasi zebisika tachasobola pressure yo zigenda zigumugunda gunda bamusitu de bakoze ki amadala ino galinya tachasobola ne bamuwa amagezi ne bamukama nti ajirawumula ate Charles yabanga akwata mu kintu era yagudde u parliament ne wankubadde nga batunulizi b'ensonga bagambe natuula ku Namulondo nga ate mama we akyali n'abakyala obakabaka afuga akyaliwo kyabasobedde naye ng'embeera bwetyo bwe yabadde mu ggwanga erya Bungereza ampulizo mulungi n'abakyala nkugambye nti ayina emyaka 76 kino tekibadde tekibeerangawo ebirala byonna bibadde bimusuba naye tasubwanga ko kugulawo parliament okuviira ddala mu 1963 abadde tachikolanga ko myaka kumpi nkaga nga tachikolanga ko naye kulu na Bangereza beeraliikiridde ne bagamba omukyala ali bulungi ambalizo mulungi gwali mwaka gwa 1959 n'abakyala we ya missinga okugenda okugulawo parliament kubanga yali lubuto lwa omulangira Andrew ne mu 1963 we yakoma era yali lubuto lwa mulangira Edward awo okuva olwo eze enfunda bbiri bukyanga afuuka n'abakyala ezo ze enfunda bbiri zokka ze yali abadde kubanga ye head of state yakulira eggwanga lya Bungereza kakati ayina okugulawo parliament okujjako enfunda ezo bbiri ng'ali mbuto abadde taddanga mukati kuluno oluvanyuma lw'emyaka 59 wekyazeemu okubeerawo katongera okusabira n'abakyala wa Bungereza akulira ekkanisa y'aba Anglikani mu nsi yonna ate abeerenga mbeera eterera bwaba mulwadde naye nga maanyi myaka 96 akuzampulirizo omulungi bwe bityo we biri amawulire bwe gati we gava tutandikidde eri mu ddwaniro tugenze China tutuno tuzze e Bungereza katugendeko ate mu ggwanga erya Sri Lanka. Ambilizo mulungi nga bwe nagambye nti tujjidde ku mpewo nga ekiragiro kuva mu ministry ya minister wa defense akola mu byokwerinda mu ggwanga lya Sri Lanka kifulumye eri abaduumizi bonna abamaje abali ku lugudo ne balagira shoot and kill anchaulira shoot and kill sasi kunyema ani buli mweka lakasi yenna gwe mulaba ngayo none ekintu kyonna ekya government oba mukungu wacho shoot and kill kakati ambulizo mulungi bino no byatandika nge byokusaga ebyenfuna byeggwanga lya Sri Lanka bibadde tebidobonkananga ko okuva mu 1998 anamwenda atenge ebyenfuna ebyo ebyana 89 mujukira depression of course bali bakutwali wakava musematalo bamukwa mwakava muntalo kitegereke kanti ebyenfuna bya mobi babidobonka na nebirala nebirala kakati okuvuru ambulizo mulungi ebyenfuna bino bade bitambula nga si bubi si bulungi na yate kuluno kya susse era kye kyaviridde kabe kalakasi nga mugana ngirwa mwe yabategeze zoro na kuligulu kakati ebyatandika nge byokusaga abasajja bakyalemedde ku lugudo ne wankubadde nga saba minister Mahinda Rajapaksa amanyagabo Rajapaksa aba prime minister Rajapaksa yalekulidde myaka 76 bagamba ne muganda we mutowe myaka 72 Gotabaya na yayi nokugenda siye yeka n'abakungu bonna balina okugenda bebakolaganye nabye emyaka gino gye bamaze nga babafutubaddeko okusinziira ku beekalakasi kakati abeekalakasi n'okutuuka kati bagambye ababaka ba parliament ne bagamba ba minister ne bagamba n'abantu bonna babadde bateetera ne gavumenti eno bwe mutawanika ne mutwegattako kakati we tubakwatirako ebe ebyammwe mwenna tubasanyawo busanya
katuze kumpewa mpulirizo mulungi ngaba kungu aboku ntika ba government amakaga abo agasukira ddala mu 78 mwasatu mu 8 gamazo kukebwa ebidduka byabwe buli wabala be moto kante eno yani minister gundi yani mayor we gundi no simanya gundi bazocheza property ndala ebirala bizimbe zimbe moto kata ezukira ddala mu 75 ezaba kungu zokebwa abantu abasukka mu bibiri bebaka funo ebisagu abakafa nabo bawira na yechichi bagamba sebu gwego tabaya uhino kugenda goberera mukuru wo ampulirizo omulungi lwachi abantu banji baibuziza lwachi abakungu bano Mahinda Rajapaksa saba minister gwe babadde basonzeemu nnyo olunwe lwachi si president kubanga egwanga lina president ono saba minister ampulirizo omulungi obufuzi bwa Sri Lanka bubaddenga obufuzi bwa Russia emabega awo myaka nga 5-10 emabega nti ono Rajapaksa Mahinda saba minister ye yasoko kubera president kakati olwokuba baagala okuteekawo democracy myaka 10 giweddeko ate sirina kweyongerayo ekisanja kigira kakati ateesa ne muganda we tugwe jangu kuba president naye we tubeera kubeera president nze nfuula saba minister naye nga saba minister yalina obuyinza obwenkomeredde yadumira n'amagye ambulizo mulungi mujukira president Vladimir Putin owa Russia ekisanja kyekye myaka 10 bwe kyamala ne kigwako mu 2010 era 2011 agenda okulaba nga nayagala ojukwatako naye aba Russia ne bamulabukira ne bamugamba gwe nno tukulaba geza kakati kye yakola n'ateesa n'erisajja lye eryali lisaba minister Dimitri Dimitri kati ne bateesa ne bagamba kakati gwe beera president okumala emyaka emirala actually jali myaka 5 yafuga ekisanja kimu naye kwegamba okusinza kusemateeka wa Russia nti tosobola kubeera president for 3 consecutive terms miaka ebisanje byemudiringane ebisatu naye osobola okubeera president ebisanja bibiri nebigwako no obwa president naye oluvanyuma lwa miaka 5 break eyo oli waddembo okudda tewali chikukugira osobola okudda era Vladimir kye yakola naye ne wankubadde Dimitri Medvedev nga yalina Medvedev yalina obu yali president naye obuyinza bonna n'okuduumira kwonna n'ebiragiro byonna saba minister Vladimir Putin ye yabikwanga kati ngoli kiri kifaananyi nenga executive powers ziri mu bwa saba minister kati ne Sri Lanka bwe kiti we kibadde ono omukulu Mahinda yaddira mutowe n'amugamba beera president nenga aliwo nga kifaananyi kakati na ono nasigala nga yaddukanya buli business mukuru oyo mujukira era bwe nalabye bendera ze Uganda nazijukira nga beba mwampuliriza ku saba minister njogera ku Mahinda Rajapaksa Rajapaksa yomukuba kungu abajja muchogam by then yali president wa Sri Lanka nakomawo yali 2013 nakomawo mujukira nujukira bulungi najja kyali kimulese mbo yajja kugulawo kitebe kya Sri Lanka mu Uganda kakati ate kyenneewuunyiza abeekalakaasi ku bendera zonna ze balina nga beekalakaasa ne n'obubonero bw'eggwanga bwe baabadde ebipande bye bakutte ngobwa eya Uganda kwenkuba amaaso n'akabonero kaffe coat of arms nga kwenkuba amaaso ne ngamba kiki
ngamba ati ngende ndabe chicheja abadde lwaki abasajja bano batwagazaki bizomulungi mu kisimu mu kitundu eki kiddako mwengendo kubulira lwaki abasajja bano Uganda yemu ku nsi gye bataddemu ne bagamba gwe ne Uganda muyino tuvira lwaki abasajja bana basiri Lanka ne Uganda ensonga zaabwe bazijiyingizam.